Mbayigirize ekituufu kiri nti omukyala ne muba mwayawukana, as long nga byogenda omukolera tebitta ki eri gye yalaga, bw'aba tafumbirwanga, wallahi mulabirire, ate ojja kuwininga abaana bo. Nothing can give a child like loving the mother. Labirira omukyalo oyo, mwekitagisa. Ate oba osobola okuyamba omuntu gwotamanyi, naye ono gwomanyi nti wabeerako naye nemuzaala n'abaana, byonna ebyaliwo byesonyiwe. Senga tetwesonyiwa bantu twaliwangadde. Kati takyali naawe, bwaba kukuloga takyalina bibi byakukola, bwaba kukuvuma byaggwawo, takyakuvuma. Kati wallahi mulabirire, ate bwonambirira bulira obulungi, abaana bo bajja kukwagala nnyo, bajja kusigala nga bagumusalira. Taata nno ye musajja muntu mulamu, olaba alabirira na maama nga bayawukana, maama alabika yaliko obuzibu. My dear, mulabire abakyala abo, mulabire abaki abakyala abo. Sekakaketo manyi basoma oluzungu, alina akantu keyampeereza nti abakyala baagala keya mu nsi yonna. Baagala ki? Care, only care. Baagala only what? Care. Ate yakwagalako ki? Mubuke akuze, tukyagenda kwegatta naye. Kiki yayagala? Ki kumulabira kilo za sukaali. Ate oba oliisa house girl ng'alina n'omwana gwotamanyi kitaawe, naye oli omanyi kitaawe yamukuwa nenyina, aba akola ki? Amukukola kitomulabirira. Attention, betaaga keya naki. Alwadde, oli otya munange, oli otya munaye, wano nkujjukira nti ejanini bulungi nasese n'omuwa attention bambi. Kati genda omulabe. Ate ogenda mu ddwaliro n'olambula abalwadde b'otamanyi. Gundi abadde agenda kulaba mu muganda we, nange niŋŋenda mulabireko muganda we. Naye ate ono mukyalo gwe mwasulanga musuuka emu, muwe attention, muwe support. Kyebagala care, attention and support. Ntegerekese, obeere na honest kuye, beera honest bambi. Nti nga baga nti bano abooluzungu baga nti ennukuta ezo bw'ozikwata, care nojjako esooka yani, eh? Attention jako esooka yani, kati gisse ku c ca, ogamba otya? Ka support jako esooka ekibeere ki? Honest jako h, bigatte. Nkayiyiza ogagogeza okulaba ngaomuntu mbagambye nange ababinsomesa baluzu. Kakati the question is, bwe mba nkayiyiza mba nkoze haramu? Naye nange bano aboluzungu bwe bansomesa, nze saasoma, nze ndiwa P5 second term, I don't know anything, okusoma kwange kutono. Kati tuzanyisa cash now. Ekyo nyina kiyiga, naye gwe anakusinga okwagala ensimbi, gwazigendera ne mu nsiko nosaveyinga ettaka ne bakugobayo emisinde, emisota, ngo byonna biri eyo. Ani gweolinga ngamba ni gwe twagala cash? Omanyi mugenda nimunsibako ntisegadde ayagala nnyo ensimbi. Oba mwe mwagala ki? Gwayasoma n'amalako namakere, wasomera ki? How many years gyewamala mu ssomero? Wali onoonya ki? Wali okyasoma cash? Oyinza n'okwengerayo masters zeyongere. Baganda munamwe mwagala cash, naye mulimbirira nze. Kale nze ekyawukana nammwe, nze njatula mmwe, saagala kubateekako nti muli bannanfuusi. Mwolesa kirala nga mu mutima muliyo kirala.